Omutendesi wa Cranes Micho agamba nti musanyufu ku mbeera ttiimu ye gy'erimu nga beetegekera okuzannya omupiira ogw'okwegezaamu ne Gambia olunaku olw'enkya. Micho kati alina abazannyi 26 kwagenda okulonda abo abanaakiikirira eggwanga olunaku olw'enkya. Cranes bakuzannya ne Botswana mu z'okusunsulamu abaneetabamu za Africa omwaka ogujja. Era nga buli muzannyi kati ali mu kulaba ng'amati z'omutendesi nti yasaanidde okwambala omujoozi gw'eggwanga. Oluvannyuma lw'omupiira ogwakamalirizo ogwa Uganda Cup ogwazannyiddwa ku lw'omukago oluwedde wakati wa KCC ne Villa, era nga kwabaddemu akavuyo akatagambika, ne Hassan Waswa naye amaze ne yeegatta ku ttiimu y'eggwanga. Mu bakuzannyira ensimbi abayitiddwa kuliko omukuumi wa goolo Dennis Onyango, Geoffrey Massa songa n'omuteebi omulala Yunis Sentamu ayitiddwa okuva e Tunisia. I'm very happy that we brought this good team. It could be very tricky thinking 160th place in FIFA ranking and judging according to that, but whoever knows African football need to know that that country, Gambia, is a country that has so many professionals everywhere, and they have misbehaved football-wise, cheating in under 20, and they have been expelled for 2 years out of international football in Africa. Gambia nabo bali mu kwetegekera kuzannya ne South Africa mu z'okunsulamu abaneetabamu za AFCON.